Mbalamusizzaako amanya ndi Judice Mugabe Kyayita nga ngenda basomera olugero olugamba nti Kabaka Mawanda akyala e Busoga. Kabaka tatta, musaakiriza yatta. Lwawandiikibwa Jesse Ssekamwa. Lwali lumu Kabaka Mawanda eyafuga Obuganda okuva nga mu 1724 okutuusa mu 1734 ng'akyala mu Busoga ew'omwami omu mukwano gwe Enfiirabulago. Era abasoga bangi nnyo baakuŋŋaanira mu mbuga y'omwami oyo balabe ku Kabaka Mawanda. Olw'abantu okuba abangi ennyo era nga bawuuma n'okuwuuma, abantu bangi tebaasobola kubeera ku mwanjo Kabaka Mawanda kumwota buliro ng'atudde mu kidaala we baamwaniririza. Kabaka Mawanda yali musajja wa kinyumu nnyo nga si wa kiniini, era nga asekaaseka buli kiseera ng'abadde anyumya n'abantu. Abasoga abaali ewala ennyo ne Kabaka Mawanda we yali atudde baagezaako okunuula ensingo nga Ssekanyolya n'okukangalala basobole okumukubako ebirozo. Kati omukazi omu omusoga eyali ewala ddala kyeyava alengera Kabaka Mawanda n'abuuza banne abaamuli awo kumpi mu maaso ge nga nabo banuula ensingo balabe ku Kabaka nti, abange, okubuuza si kwona oguji agijinaire ameeno ye Kabaka. Kobo nti ye Kabaka. Awo enseko ne zitta abamanyi. Kazzi bakatambye anti olwo balugulidde gye lutaggulirwa. Ku biduula eby'engeri ennyo nga bwe kutabulako bambega kyebaava bakwata omukazi amavumbavumba n'abantu abalala abawerako abaaliwo nti bavumye magulu nnyondo, okwejjuukiriza ng'emikono gizze gye gitaliira ntungo nga babajjawo kugenda kubookera nseenene ku mmindi. Kabaka Mawanda nno abeere nga bino yabimanyaako n'empuluwujjo. Nange awo we nalabira. Mwebale kuwuliriza.